bali kutugoberera agange nze wasoimana muli mtaje musinzira matumide ko mbapozi zako mbalamsi zako nje muli nasifu buza ku bantu nyanza mwebale nyuko banga mukoberera okay kujja tujja kutambula mpola mpola dobozi si dunji okay dobozi wali kozi sezaji chibao netuli mukisi chibao dobozi neri banga si dunji netuja kutambula mpola mpola kali chikuru kuanti mpuli kabye njoge okay yeah. Ah, njao tuandikile kuku wiki eno, etweni zenyo, wala bavubuka bali. Bavubuka bawunyi. Hehehehe. Bavubuka bawunyi, mba trendinga wiki nambe kosechi. Eise, mabega, abalenzi bano, bali balenzi abave kusoka. Benate kide koti mario dance group. Beta muyolese echitone. Wa BBS terefaini. Beta nikukuchita wamo chechintu. Badja. Baba kazina batu. Niba tuunyirira njitegede nenda muzeyi mukuru nga atabuka naye nga lwaki munya muzeyi Alex drag chili Uganda mama nyabo ya we isilisewe yaliwo na ye kino ze njagala tuchitwale mu categories ze njabo nti ebisebe singa ema ovubuka ko yes obana katichali mvu Nero wakubati kati jemiyake jivuka wajikula jivamu. Jivamu. Habano kutani kumiyaka kuminesa tu, kuminena, kuminetano, kumiyamukaga. Nti orusi chiva kubuchafu. Okutana hawa. Nukubanga tempozo mutisa mungeri wetu wetu. Obuterongosa. Obuterongosa. Nibafu nakasu. Ni hati wawuna akajanga kalinacho. Ya. Nga kafunde munda muche. Mubiri. Nga tonde. Nga toko la detoxification. Sibu liyo munti akafuna. Niwa wawa wakulachi. Abakafuna ntikati ebintu bibiri omuntu anze obutabyawula songa atina abantu abo bali basatu yate wesanga kuizo kwa kwalikatia ne yaunyirya rumu naba yes akabantu kabi wechibanga chizi chibi era chizo kusanikira newe baholo yonna ne sanikirwa ekivundu oba akasu sija chita kivundu naye akasu nti naye ate wechibanga chali kubanti abantu buteyonja Atina cho chikula chidala. Kumanga omuntu wabate weyunja, bava mwe chiba, aicha bachita chisususu. Omuntu wakubanga aunya, aunye chisususu, chita tegirikeka. Chiba muteyunja, mute longosa, chitizo chituwa ile wamu. Then nakasu, akava muntu, olwe mbele yoyo ulamu. Mti olusi ngasi akagati. Kumanga olu nabantu wabamu, najja na unya akamu. Nyinga mkuunya akamu, singa nitasenya. Nyinga olusi chiba mchi. Murubuto. Ainzo kubanga tamanyi wanga akulachi. Ngamanyi. Nama yenga awulida taina chali. Wanga huya taina chahulida. Nenga kuwa mulida anye. Wagui amusanze. Go ulianti. Ah, wana ibundi mchi. Mufumu zivu. Aunya ulala. So wakati abantu urusu abata amanyi. Urusu abata manyi. Urusu abaye ya chende tila urutero ngosa. Obo urusi ngachajia naturally. Na ye, mubionamu, chonamu yonna. Omuntu usitsinkana omuntu ngoyo. Nashuna kubanga omu exposing nga bwana Alex Mukuru kyakola. Oluso soka no muzawa ebali. Ema abantu fenna bwo tukole ensubi. Tebatwabya bwabya. Okay. Oba tebakulumba bulumbi. Ebisebe singero omuntu okole ensubi akuze ebali. Nagamba nenda sifu wacho okuze bwoti. Ebisebe singa tukole osolo kole ensubi bwano kumukutu oba kuku banonga tuogera. Olina jamu inbox yo ba ku Facebook oba wa wako WhatsApp. Naka hana sifu chini wachikoze voti ni wachi wachikoze voti. Wachikoze voti ni voti. Wachi laba. Yeah. Nenga tazize kublastinga. Amba teka comments wansi. Abalani wafuma. Abalani wakulachi. Nenga labinji. Tinayo mtu yusei usinga. Chobo inokora. Mtu yuwa mlavi. Wakati abobana. Okay. Actually bazukuru wa bwana lisipuru. Bazukuru. Nti asolo bagamba mumbeira itabaswaza. Okay. Kwanga baina ebisera binene nnyo asano okutuma obutumi omuntu amugamba abantu abangambi ne boti dani okuba exposing BBS ina following ya watu banji mikutu ja social media kubateke ebintu ebyo mingi kakati gova mutufu no yugere chigamba acho mtu ngaja kugamba ye chigamba nti tuli mu media industry ekimu kubikola media industry bibuyonjo olira ntikati oli yalemo kuba bwe bajja baba fulani comfortable. Na alimo nokuba kola koti
judgment. A church of a lazy. Ngatina wa inapaga ambira kukujia kao kwa yonfo. There's a slow that in your bed from your car. Kumanga abantu tulagwa buwe. Bamalabate geka. Wagamba yali asose. Andrew ya bamalabate geka. Wagamba katimuwa abadako, katimuwa abagenda. Actually wamba malana kubanga bafuna kugundiza mugenda kula china bichi. So wakati slow that in charge abula kusini babu wawo kustage. Ate chisoboka. Era nti chone chari wo. Chari so actually nga ye judge. Wabanga buba judge. Yaso bagama mstopingi. Musoke mkole chi. Mudeyo. Ibagulira lwachi wakozechi. Mbade, waze. Mbastopi nze. Chivachi wangu ila njono kuteka mboni wagamba. Hii mtofu. Tusubidua mkisabunu wa nsonga weti ni weti. Tukunza weti ni weti. Na yate Alex Mkulu, ama tumombo gede denyo. Ni yate chokubala ngidi ya muru chiterensi. Ate chava wanisi kwa wanisi. Wachimani chava wana wafu seba ama anyo. Yes. Kakati ngamalize cha Alex Mkulu. Nchinga jajia. Nkata hata. Wabana bano si boto kunyokola ki okola tabana bo baddo inenge ni nyinji zo solo kubagamba so babulira zo solo kubalungamyamu checho kola kubanga ema nafe je twatandikira yo na obaba tu unaje batandikira mu media na wa ojano ko le chitu mtu kichili nasti ne mkama utagambira ko kose kino chi rusa kuza bali na ema chokoze chichi cha chama ema toda mukola wote ema toda mukwambala bubi ema tuda mkugenda kumpe ungoli woti. Mm. Mwochi tekele. Tikati nawe nuge nangu ukulachi. Mwochi ma. Kumbana bana bana ba upcoming. Bete tenkaja wakulechi. Babeo. So kati umamala muamala. Uwa teka kulevu nkuluza ntipajia suhola. So nga teka tibuwe. Bakula vila kukugamba. Uli inspiration jebali. Bagala baulile chiva mungwe chichi. Echirungi. So se chiva mala muamanyo uwe chibi. So kati yesubi ze jendo uoza. Kwa mtu mwulaizu utajia wangansu vi. Zajendo za anti umkulu Alex jiakola chiki. Jiakola. Na henga, echo kumanti wawanga yali asoba gambira kebali chinuji nyo dhani okusirika. Nuhale kati ni bagena wakola evidalanga atawa ntumabe kukola. Mtu mbako chinuji na ye engeri jia chiva gamba yali chi. Enchamu. Ne platform jia kweza sa yali enchamu. Kakati, kucho kumanti ate avuka nubafu na mtu. Ewe media. Kwa midi ya kati ya fuka ya kubaza wanji fule wanji ite kubaza sura ocho sura wensa sagi conflict yes niti ebise sanga kati ya mantu mchivi mwajia kati echirunji mwajia chirunji kati wesa nganga mchini echivi che bafuna hati mwajia echirunji bafuna sympathy che baita sympathy ila mantu wajinonya nyo ida wegende zinyaba ibi abandakatemba ba baserebo banonya nyo sympathy mchi mubantu kugamba abantu okubasasira okubakwatibwa ekisa kugamba okubana kuwalirako omo mwe bajate abagendo bayamba mwe bajja abantu abababererawo nebirale biringe kati nabana abavubuka bambi mukubanti bali kugamba bafuna bachita batya ba mu muvuyo mukukakanyizibwa mukuvumwa ne mugambi wako mungeri etali nungi. Okay. Bafuna msimpathi ya abantu. Gali bambi abavubuka. Bete tenkanya bambi. Kati bambi oyo mwemuva abazira kisa. Abe njawo. Era ema nakura kwa mungu amati. Abantu bangi bava yuko na chita. Ewa yambi dedala. Okubayamba. Abagulira ngoye. Abagulira. Abawa sente. Nenga kakati mumbele yo sente za hizi vawa. Kwanga na yyo zanti abavaribadibambo kubava yyo. Eitha kubatu wala mudua yyo kubajanjaba. Bave mwechi unyecho. Oba kuba wa dagali jya mchunya ne bajja ne bintu ebyachi ebidala bafunya masimu bafunya bakazi byonna babifunye eka to tell something go vuda ze chenera bye ekiso kaba ne wango badde bafunye amaye bitwe mbiye wogisa abana te bamanyi kuzina ekyuma da sonyo chobya kale baba manyi babula mtweni eyadala kati we munabera mu media ne mukisusa ne muda mukutembeeta obutembeeta nokulya bitumbuwa ne muta zina mazino babye Uganda bino bidapo kana kalembereza ka weeks says ya ne ema uwe nyini njaga tuchitwale mu mbere era advice joba wanuji nti bagende betereze ye bagende betereze bakole ekyetaagisa bakati chebali ko kati saa weno sympathy weeks says ya chiri egenda okwekoze chibavu mwa baso azibwa kati sympathy ya nabalabye mu luyimba lwa fresh kid ah lebaita tunya lebakubye nabade basubira okuzina
Niti bazi. Ochitegera. Baba de mulinga ba wu ochitegera. Yeah. Omulaba go bagidde konti the real dance crew. Teguna kola ki. Twana gojayo. Soka kati bajja kuda mukambala masuti nokutajira ajira wano banange muino okuyiga okuzina. Olyo gula fama abula. Nechera Emma. Nti tebaloza nti batuuse. Kisoboka olokuwa afunye attention yake ngajogana ata marogi nyo attention yabayimbi attention yabantu abenja olo baloze nti no bakoze eki batuse nti kyogambye nti tebamanyi kuzina ayinza kuba n'omulala yakirabye n'omulala yakoze eki yakirabye nga nene kyabali besezo eri yolese kitonde nga of course kibandi bakola nga tibakola kino nawe kyakunywa obunywa kiraba nti olusi ne kyekyali vudeyo singa babade bazina bakola ekintu ekyo babade banafunyoza nabalaba ne clip yabo naye n'ekyokubiri nti ensonga gye baba gambi bagirowoozeeko so si ku bulaginga bulaginzi yatugambyeko kati ffe tuli banene bagirowoozeeko kubanga teyakijye mu bbanga ate ekisigama nti yaga abawala bantegerekeka nti ateeka okuba alina kye yawulidde oba alina kwe yakijje kakati nabo beekolemu omulimu beenoonyerezeeko wekibanga ddala kituufu mu bo mulimu obanga kituufu bo bennyini bakola ki bawunya beetereze kifuna wilibanga bulwadde banonyeki eddagala wukibanga bukyafu bakoleki betereze ni wabo mu bo bamukwateko bamukoleki bamutereze so baleke ku react singa react season to like that wala na kubanga bajja kufuna bagambe nti adali obo kiraba alimba tetukola ki tetunya nenge kitufu kiri nti ayizo kubanga emosoro kubera wano nga toyina kyokola nga tova mu yadaka ki naye oluvako akatuyo bwe katikati no tuntumuka oba no chuma yeah. Kakati nabwo basobola kubanga kiri bwezi tunga mutufu baba mu bwezi abwe babaze okunaaba ko tewali kikola ki kibaawo naye nga singa batandika okwekyanga kitegeeza bayigendi yabwe betereze obwe kibanga kitufu mu bomu ekiri we kiba kiwadde bakijjanabe we baba bukyafu be yoje waba mu munnaabwe oba bomu nga mwe muli nabwo kyo bakikole ki bakikole kwa kikole kale tuli ku lifestyle nga bulijjo wasoma